kumi na bili ze nyini nyini ze zakaita kusawa enya ezo kumachagalero program kala sama yanzi maiko chisenyi wali nyo onakuluwalero oluo kubiri ngee nakuzo mwezi tuzitambuza abiri mulumu ila goguno kansubire nti tugutambula na echiri manga muzi taxi paka migugu jideno jideri jideno we wow gina mubiara abantu abamu bamaze n'emyaka nge ebiri nga tebagenda mu kyalondo za mujjukira Christmas eri yatusanga mu lockdown we wow naye nkugamba ntya nti genda kone ekintu mu kyalo twala yokko ekinatandika yoku sente tuleme genda mutema amatooka amalungi mulete enkoko ezo zenyini bibalunze eri ne muwogo mukole kibyo nabyo namo parking ngeri watuteyo kilo biri za sukari kire mwe yomunyo akadomola kabu tono vayo ochiulira ne mukyalo banange tuddeyo tutekeyo koku project erache tuva tuleta omukenkufu jyanzi n'abantu abalala bonna bonna okuwaayo ekyo ki kale siba dryo gamenti banange lero sirese sukari sirese bichi okwate dryo eyo ogamenti kati tugenda kutandika kazanga nyanya ze mubadde mulimane mukubane mugamba habanange lero zatu saze ekidibe ekiri wano bichi byonna byonna n'ebirala bingi nnyo byosobola okukwata ka project ako ne kabanga kasobola okukola amakulu mu kyalo ate Christmas 2022 erigenda okutuuka singa okikola mu Christmas enene eno mu season yenu notwala project mu kyalo neba ya abantu dalango manyi wewo bagenda kuchitambuza 2022 oli nyumiza bali babagamba feno toleta kintu kyonna kyonna feno jebiri gwe jangu buzi leta bulesi tulotwo echo kijja kusoboka eri abo abawulidde eddoboozi lino ate ne bateeka mu nkola ale sawene kutusibako mikwano gyaffe abayuga chikinga bagamba kimu kyokka nti beera mugezigezi beera mu kirasi bwe wawo olunde nabo ennaku enkulu zizino zituuse famire tandika okuyiiya balyeko ku kakoko ka yuga chik super ekipaketi chirike enkoko efaanana obulungi sikufaanana bufaananyi wabula ate bw'otuuka mu kujirya ojja gamba ye wamma kino kiyitirivu nsale bulungi nnyonjo halal bwe bagamba nti kiremu eba kiremu egenda mu supermarket wonno bagambe nti yuga chick super awonno tugamba tutya Seruganda nti Nesta Times ekugambye tambula ogenda ogule Star Times weyungeko oba oli awo nabeera omu kwabo abagenda okuwangula ku sente zino eziteereddwamu milioni 2 gabwa school fees mulimu visa new subscription ku Star Times ekintu wekiri Merry Christmas and a Happy New Year Star Times bwetyo bwe kugambye ate nno n'emikwano gyaffe aba City Oil City Tires City Oil bagambye mipiira teeka ko jalingirongo ng'ogenda mu kyalo omanye nti gino gye gijja okutuuka y'obulungi ennyo ate era n'amafuta bajja kuba bakwongereramu kati gw'osobola okugira n'ogamba wankafuta kafuusa akafuta nene nteekeko emipiira tutambule bulungi n'amafuta banteeremu naye ate si ekyo kyokka n'ebintu 20 babikeberera ku bwereere ne balyoka bakubuulira ti kino kifu kino kifu kino kifu kino kikyali kiramu kino kiramulamu awo nno n'otandika okukolako ebyo by'okoze empola mpola tunagenda okutuuka mu nnaku eyabiri mu nnya nga tonnakutuka nnyo naye nno ziweddeyo leero 2021 omukenkufu Julius Nyanzi Yesebo mwami kisenyi. Yesebo nsanise nnyo okubeera naawe kaakano. Nange bwente sebo. Yesebo. Webale kumpa mukisa guno. Wewaawo sebo. Era ntwale omukisa guno okula safawe n'abatuuliriza. Yesebo. Embeebaza gye batuusizaako engalo wiiki yonna okuva ku lwokubiri oluwedde we twali ffena. Paka ku lwokubiri olwaleero. Yesebo. Amanya nga bulijjo omukenkufu Nyanzi Julius okuva mu Prof by Prof by research tusangibwa ku Equatorial Mall abasinga bagimanyinga hotel Equatorio waddenga ne mall ekyaliwo yesebo ne hotel nayo byonna webiri kubanga wansi mall ate waggulu
Aba manyo lugudoro lwacha gwero dingo kudiri wachiseka. Yes sebo. Awe nini wotusanga. Era mukona awo kikando cha babulungi chilike chigambo Prof Bio Research. Yes sebo. Obo tufuna bulungi nyo. Era mumbere yo ne kuchukumi atano mubiri waliwe tuwata andikira. Ducha aliwo nyomo solo kutukirao tewera vila lwe yorukade kikitu ufuruma nye nsona zoneze umu nyomba. Yes so chilevanso vya amanyo kulutula. Yes so luwa lugia kuyamba okula wanga wako na webipia yoyo yongero kufuna norecho chakutia cha amanyo nyo norusu butu wako neche tufunye ate vila la tuviera vila ole mtofu Tete chiva chirundi, tete hagane vitambulira wamu. Era mumbere yo mutuzenga tutambula. Tutambude, yaka jeto olode. Era, usi ngenda neita mzei wakazi. Hii na yore voga mamzei wakazi ata gendo kuraba. Torina wadenoru vina gamba. Yee, gwe utoto naba sebo kufuka mzei. Semu miaka na imu. Mukukola. Mirimu. Mirimu. Duka no gamba, yes. Tofari, jenta deo. Yeyo. Ni kufura mzei kubango wa consultant. Yes, sebo. Webu zivu wako. Wa mtu yebu zivu wako chitegeza experience. Ebera nene ebyaba akoze nebyayisemo nebyalabye biba bingi norwekyo twebaza Katonda atuwadde obusobozi obwo si bantu bangi ab'emyaka gyaffe nga beebuuzibwako era mwami kisenyi ekyafaayo kyennyina omulimu gwe nasooka okukola nali consultant. Kula protoko nyingi norwecho go mwini mundozo guwa soka ategwe guwa semba yombula mu wange mbele yo kupaka kati kwa chile mumasu na gugu kwa gwe naringi konga nino kusaininga attendance na henga nakula nga weekendi nakubili Friday Saturday nasaininga pecheke yange mwini mungu koze norwecho chitegeza nti okukola tekuliko myaka okuba omukugu si myaka mwami kisenyi abantu abasinga bagenda ne batunuulira eki emyaka obusobola okutuyamba n'okugenda maaso mu mbeera ebyenkulaakulana kiba kirungi nnyo abavubuka abali eyo abamu bagwamu amaanyi ngaza ku bazungu nga baprofesa naye nga tebanaba kuweza myaka 3-5 nga bali mu early 30s naye nga baki bakugu bakugu nolwekyo ensi egenza ekyuka information tulina nene nnyo access tulinga abajjajjaffe. Yes sir. Yali ndanga maulire. Nali nda program. Ku Sunday na kaledi yoke na teka mwamanda. Nga ayagala kufuna itambula mu nsi. Technology and science. Ne kati it's just a click away. Otu kutimbagano. Kiki. Nagala kumanya kuchino. No okola ne review. No laba unagamba chio, unagamba chio. No rete search usenyo. So chituka kata kwa mwomulembe guno mwami kisenyi okoze so mkisa gwa information technology okujikoze so obulungi okwezimba okwezimba no kukula akula na wamuno genda mazo wange lisele lisinga ojokulant information atefe tunonyamu ya abusego information billions and millions of publication ogekula angolia anonyizamu ya abusego
oba bintu bitazimba lugambo tegeza oluzinga otuku yaga maso amanyi gali agasobola kuyamba okola informed decision orecho information is erigondi third industrial revolution mungkula akula na ya umu kasituli kufofi yoku ne ya soka ya liya agriculture yoku vili ya liya industrial third neba mu information technology fourth kateri mu artificial intelligence yes sebo artificial intelligence bino viola wakati roboti zivuga zikolati zilongo sabantu moto kaze vuga zoka drone artificial intelligence kati ya iti lide zabu ula veno robot Sophia evela mubantu noloza na ye mchi ujibuza na evibuzo na ye kudamu ngo mtu no nga teli kugama nga we unya no kwe unya na ye kugama no kugama nti tuge siku agala kwe buhundi kwe maiko chisenyi kati ya fourth industrial revolution wabati waita artificial intelligence nefe abafirika tu sigade basigala wali kufasti tulimu agriculture wetitari chivi kubanga agriculture is the backbone na yevi sere yevi singa atete tuga seko kugenda ku revolution ndale nchuka chuke yomu gundu ya stage dako katika mchuka chuke yo abasajia wabagenda muindustrio bata andi kugata kufanyo gabo wabagami nti nyanya nale mazi tunuulida butunuulizi nakula ku tomato paste tomato paste inazikaza nakula mwe vintu eviki yala emiembe kati bakula mwa maliba maliba agenga to maliba agenga to omuntu nayambala ingato ngeri organiki wanji imbezo emiembe bakula mwe vizigo noza prof by research tuli ina mango butter emiembe bakula mwe juice ni kati ne wano ne juice atulema no kupuliza avinga mkulida tunamu kola nenga ayono nekencha nenga wana fati bali asolo kubela we miyake ebiri kati technology yoyo wacho ya avuramu wanomu Uganda atenga fair natural base resources hizo nazivawa wano kati neorecho tuina kuzukuka kati nga fair generation yeno chitukakatako kunonya information sobolo kuongela yensi ya fair na yenge chivuze chukuru chirinti abantu aba generation yeno bali mu jinonya information bwetyo njenja kugamba nti nedda tebabiliko batono nnyo ababiliko naye abasinga tebakolaje tebabiliko nolwekyo ekyo kituweza mu mbeera ya time bomb nti bomu esawayo nejja kwabika mu mbeera bwe tunaabanga tetuzukuse kusizinga opportunities zino nikisa gino jetukyayina okujikozesa kubanga buli muntu oli akusinga koba avuganya naawe bwalaba nga webase agenda asembera kiringa ngo ine kibanja ky'omwami kisenyi nga tokifaako okulaba nga omusajja asudde oluwani sesetula nakubayo futi bbiri nensa nabayo futi tano aba alinda alaba ekiva ewuwo bagamba mu njuki kanyuga yejjinja olaba ekivaayo walaba nga teri kivayo na nincha sese tuka kati mugenda kugenda mube kuyinza okubako ne chokaya nila kabantu bagamba nedda kutu walaba unuwanyiro lulu kato msajia jaru sese tulampola nota kuba nduru na hivi woku venduru yandiye yongeteyo akomao norecho nafemu ya intellectualism ino kusese tuko kwerwa na koku laba nti tiba tufunza nyo ori mtofu weba tufunza chitegeza wajia tu sensera nyo inenga tis never too late tuchina wako wa too late nyo wadengo wude tevuli kusaidi ya fenga abafirika ngaba na Uganda nchitu ina okusha ndiko kola na amani kulaba ngevi ntuwe vya kutuli gata kwa umutindo ati tulikoze so kugonji ola elizibu vya fe ori mtofu inore cha mbozi jimu yu zenga sucha ambulile mbanga rio na okulaba nga tugeza ako okusisimu saba nafe okubaga amandu wanaye muzukuke muzukuke esawa etuse uweko neche mukola elanga umwaka guno tusomye ebintu bingi mwami kisenye yes sebo elanga ebintu ebyo
bibadde byesigamye ku bulwadde kubanga gye twatandikira mwaka twatandika obulwadde mu December wa 2020 obulwadde bwali butandise okukomawo era nga butandise okusensera bannayuganda tugamba ko ke tujja kugenda nnyo mu birala nga ate waliwo kyo kizibu ekyakakati kasooke tukikoleko era mu mbeera eyo wiiki ewedde twayogera ku super four oils super four oils oil zikirimanye nnya omuli obuto w'omudalasini buto w'oligano buto w'ennimu tree oba mukimu arobaine native oil tulaga abantu nti yes emiti gino ogivaamu butono wa mugaso ayamba map nakugamba nti tulina okusigala ku map buterevu mu lulimi lwange olwe intellectual map kitegeeza maani animals ne plants man animals plants ne plants nti omuntu ebisolo n'ebirime tibino okusigala ku map bino okubeerawo ku nsi kati butoyo webike ebino ebyo ayamba nnyo ku bisolo nga bwe nagamba nimu agoba enkwa nimu ayamba omusujja adiwaminga ate nimu ayamba n'ebimera okukozesa okufuuyira mu organic farming omudalasini gujjanjaba enkoko naddala microflora waliwo obuwuka kumanya nga gyetuziwa ennyo kyakyo obuwuka buyitirira mu byenda byenkoko kati webuyitirira ne buzireetera okulwala zizwalalwala bakiyita microflora infection kati omudalasini ogwo obutka akola bulungi nnyo kifubafuba senyiga oligano akola nga nakyo antibiotic oligano akola nga nakyo antibiotic nolaba ate fibs oil ayamba nnyo ku bifuba senyiga kukolola obusujjasujja kati nolwekyo buli muntu yandisanye okubeera ne oil ezenya omukenkufu oba kigambye oba takigambye bwekiteeke wandiika awantu okiwandiise ku bwongo oba mu kitabo kyo oba olupapula olusobola okuwandiikako n'oteeka mu kitabo ekitukuvu ekyo nti bw'oba osoma omanye ebitabo ebitukuvu tetubiwandiikamu kubanga olunyiriri oyinza obuwandiika ate oli n'asomamu ekirala n'ataputa bubi naye kati owandiikako n'ogamba fibs oil nim oil origano cinnamoni kapapula n'oteeka mu bayibuli yo lwakiri nga wewakomye okusoma essuula woteeka akapapula ako zikudde bayibuli n'okatunulako nojjukira zaaweddewo n'ogamba kae kazibuke ngule lwaki tuzeetaaga by all means kusinziira ku risaaki wange oil ezo bw'obeera nazo endwadde z'oba olwanisiza nyingi nnyo obulamu bwo n'ebintu byo by'okozese omanya ebisolo byo wamu n'ebirime kati ezo sobo omwaka bwe twatandikira era twayita mu wiiki ewedde buli muguyita mu mwaka nga bwe gukoze eki nga bwe gutambudde era ekitegeeza nti nga byonna tusibe tugenda mu kyalo omuntu oil ezenya yandibadde waakiri atwalirako ab'omu kyalo kituufu nnyo tolimbye kikulu nnyo kikola amakulu obubaka buno mu myaka kikumi nga tujja kuba obusi tetuli nawo era sigala nga bukola amakulu mu bantu abalibeerawo kubanga oyiro zino zikirimaani nnyo nga bwe nkuga tulina oyiro ezisuba mu lunaana naye bwe mba nkulondeddemu zino ennya nga nze aziruddemu myaka kumi n'etaano nga nkola risaasi awo olina okubawo ennyo nga abalasita bwe bagamba kubawo nnyo awo era bannayuganda awo bakubewo nnyo awo awali oil ezo ekirimaanye ennya zijja tuyamba twayogera calyptus era wiiki ewedde n'akakomera mu oil era ze twasoma omwaka guno era mu mwaka guno twasoma ku bizimba ebizimba bisumbuwa mwaka guno nakiraba abakyala bansaba njogere ku bizimba ebizimba ebiriwa byonna eby'omulubuto nabaana ebizimba bya nabaana fibroids ezo zisumbuye nnyo abakyala zikyankalanya
embera yabwe ebanga balumwa alumwa ne productivity nefa omuntu yandikoze tasobola kukola lokuba ino bulumi eseno eyimiriddewo ku production oba kuba productive gojeko spiritual idea kwa abantu basinza basaba netu ina obulamu bwaffe buno bwa bulijjo bwetusobola okugamba obulamu bwa Kaisari obulamu bwa Kaisari buyimiriddewo ku production nti olina kukola okubiseemu ebyo byolina kyovolaba ne president ngojeko zino allowances ze babawa naye alina omusala gwakola ki gwafuna olwakuba nti alina production oba ali productive nti oba yasayininze eteeka oba alina kyeyakoze oba yatadde mu nsi endala oba yandisigadde yeebasi nagamba kasita buli kimu bakireeta nja kuba yakasimu naye ate abiteekamu engatto n'atambula oba wa America oba wa Uganda oba wa Rwanda wa Tanzania kati production nkulu nnyo yezimba ensi tebereza singa abantu tebali productive katugeza wotudde mu kaboozi wandibadde katolina na wotuula ng'omusana gukwokya oli mutuufu microphone abantu bandibadde tebatuulira esimu kwenjogerera bandibadde tebampulira ekali bonna bampulira oli yali productive yatigattako okugamba ku bumanyi bw'ensi ne ku nkulaakulana ne tatuwa product yenu so nolwekyo tulina okuba productive naye kati abakyala bwe bataba productive wakana huwa chankalana mwami ajja kudda agambe kiki tuenda neba serizimba binuma mbele tewali wabana tebana abye zimba bingi ebintu enswera zijudawo bino kakananga barwadde n'endwadde ziva ku bukyafu bw'enswera ng'embiro n'ebirwadde ebirala bingi nyo twakoma kati mu mbeera eyo ebizimba bisumbwa mwamusenyi naye kireese ebizimba nkyuka kyuka ya lifestyle oba y'obulamu bwaffe tetweyisaamu kubanga bajjajjaffe balina ebintu edda bye baakolanga ate ffe bye tutakola kati ne bye baakozesanga ngate ffe tetukyabikozesa mu mbeera eyo otunu by'abakyala ebizimba ebisinga biva kukozesa nnyo fast foods fast foods ezo fast foods ezimu bateeka emmere yamangu mangu kati emmere eyo waliwo ekirungo bakiyita MSG monosodium glutamate kikolebwa Amerika kisikiriza nkuwulira ape kireeta appetite nti okuba ne kasimu n'obagamba mundeetere kadishi kangaako nogenda ne mukyalo n'obabuuza nti neno mukyalo muderivalinga nti nnyo mofiisi era obalaba buyita bupaketi kati ekirungo ekyo mulabe na butofaali bwaffe kireeta inflammation okuzimba kw'obutofaali kati obutofaali bwe buzimba nga tebugendamu amasavu kati nga bifuuka ebintu nga tebigenda bikaluba ne bifuuka ekizimba kati mu mbeera eyo wetwetaaga okukyusa mu lifestyle tuje ku mmere gye bayita nakyo three course olidde katunda onywedde katunda nkuwulira olidde ku balugu olidde ku nkenene etooke bali waasi ne balijjako ekikuta nkuwulira eyo kikuta n'olidya bulungi nnyo ovakeddo kwali ebyo byonna kati n'okugyawo embeera ya zero grazing zero grazing nayo erese tabu zero grazing ogimanyi zero grazing jitegedde okulunda nga ente oba embuzi ozisibidde wamu ente buyita bukeji oba bupadozi ebiremu teyekyusa tegenda maaso tedda mabega bakikuumidde wamu bagala egejje ereme kutambula eryoka eryennyo etekeko weit naye mumbe ekyo tekyandibadde kibi naye obuzibwe buva injekishoni zino empiso ezo ezikubwa nti aha twagala supplement bweti ne bagikuba erwadde bweti ne tugikuba antibiotic kati ebigenda byacumulatinga mu nyama oba mu tissues z'ente kati ente bwetyo bwe bagisala etukosa inflammation kubanga eba yatereka eddagala ki lingi
kati neriko so utofari wo kati era chovula abazungu kati wawo chibaita zero grazed animals grass fed zebaka nezita ya ya era biru getu da inia famu nyingi nyone abazungu ababa nabachi oh ok akabozu kumbiri olaba abagezi bakubuli da gweno tulabu tuze tugamba tutia kanonye kwa umu kenkufu wano hii ndoza kalaini tulabika tufundeko na hii tujakuba na hii butola tasura hile tulango kusa Airtel money uwangurumu titimbe mwensimbi tutajewe bilione mune chitungu ya kwa wanguria uriwa kusa Airtel money jezi wa eri ndela natete chinawa ijomba nenye gasta chukumi chinana mutano ash ningula airtime nesindi kila bantu sente ijo nade ndiyo ni wangu ya kasimu ni wangama ni muanguzi wemi tuwaru joko mkuta Airtel money joko mbuku yora kapuwa sinichi Airtel money ya huli wohu yesi kika teriko usalu eno ye program karasama yanzi uliriza tesa ofunendo wozo eze inja uro buliru naku okuva kusawa satuweza wow kali tugamba tutia wewo omukenku Julius Nyanzi yes sebo tugene mu maso sebo amina mbade nkugamba kubizimba so nowecho bizimba bino bileta discomfort bileta okurumwa bileta kuchankala na mumbera zo muntu mudu ne pain yesukirida bambale mererwa nokuzala na dalo kusinzira chikati ebizimba kyabafunye nina tulaba mubutonde walwe ebintu ebili anti-inflammatory nga gondi tonja tula tuwa mogira kaka tonja tula chechimuli muluzungu chivaita electric daisy yes sebo na chechimuli echo china nacho CBD CBD oba cannabinoid tonja tula elana wajija febaa chitegeira yano bachituma neri na tonja tula waina chubulira buli omu yes sebo nga bagala bachikume yacho vola wanteli sere visinga abamu singa kebachimanyi kubanga abamu bacho bachifuira ne bakola chi ne bachikuma nge chama nte chimuli chino chilimu cannabinoids zezo zi ambo kuziza inflammation omuntu nata zimba butofari yes sebo kati mbaka tabali nevi zimba wera nituogera kuchimuli echo cannabinoid tu zaitaga kubanga tuina jebaita cannabinoid system endocannabinoid system yes sebo yes omanyi batuogera ku systems bogera ku systems endara batuwa musomero bogera ku digestive system nervous system nervous ya nerves saturator limu omutima musayi respirator limu amawugwe digestive limwe chenda enzymes yes sebo excretory kidneys kufuruma kufuka na ikatendo cannabinoid ebajogera kunyo eda cannabinoid ye food aba Israeli very powerful and very influential ile chovula bagala nye njaga eno kujirima mwango baja neba jirima nkuhulida kubanga ok njageri bandi na ye chirunga chirimu elina virungo bibiri waluo CBD na THC na THC lisa ya teroko soo wongo na cannabinoids wa CBD taina abuchi zivo kubula wono umudu mla wabu ita hemp mwimu cannabinoids vila mu Europe bagulima mu Canada bakula mune nembao scaffolding bakula mwe bintu bingi no babali nane blocks zizimbe nyumba bakula mune ngoye ya kati cannabinoids zino kati atetu wazifirwa wanga omuntu wazari wazisanga mabere ga mama wazari wa kati cannabinoids zi mwami chiseni zi wasemba yo kufuna katugeze wazifuna mabere oyonka ninga cannabinoids zi zi wanilila obongo no wango kalaso saza mkuhuli lasebo obongo bukola immunity yali waguru cholu alalwala mwaka kumwaka okola wali okutaka kuwuliranga konti mwami chisenya lero takoze wali abantu nga bafuka wawandu adde kulika naku wabamu wadde awuna muna kubiri na damu nakola chi yes sebo nalwa kati system weye banafu
kati ya system ya endo cabinoids koza sa cannabinoids zoba CBG era ibwebange ukola sosola na kuruwa la cancer kubanga epatrolinga bulungi omubiri utofali butanzo buno okono ni kangebu kuba ngebutani yao akawuka kakano kakuingi denga baka lumba ube active na hivu wabato ina CBD ibera dalo kugamba kagero kusono tono kusoboro jiza banga bolaba umusai kweta ganyo ayani yes sir kubunyo kwa ayani ayani wabao blood formation umusai ayani ayamba kukoro umusai wabao la kalisha mbu ayamba mku magumba mkola magumba ni supporting the skeletal system katisi bidiono alimu unyo mtonja tula ila alinyo ne mukoko ono koko kwetu wako zesa aliwa kola chocolate wanji tuvula wabazungu ba filaka chocolate gweba tuvate tumanyi tu gama nche ebano balimu balimu mkulisa butibe ya galabwe ya gazi sone chiri gweba wabafuna ama nyimba kiboba ino chibaisa trade secrecy mkulira secrecy la chukuru nye wabwe trade marker chuvula ba company za bezili mumiaka bibiri nete zo gera anga chichiche bakoze sa mkutegera kati na wajio kuwa franchise bakuwa buwili je batabudi nige bakubuli la tituwaga sisa chino ne chino yule wacho vula vensene ino kubila prof by research engale za amani kubanga ozude yo ebyasi ikirwa binji nyo atene mbibabuli la uli mtofu na dalo mke mfuba zikube zinogeba zikubile dale nsio nezu uli de kubanga chitukulu nyo abantu tebagala nyo kusharinga information na dala eri fundamental na wacho vuli mtu yetaga CBD CBD zino sozi sanga mukamuli katonja tula sozi sanga mukoko oba mu chocolate sozi sanga mugondi mumujaja ato mujaja nebaja nebatuzanya reverse psychology nebagamba ategwera biza bali mukubo bako ku CBD alinacho oli awoba oga abo weba tuwetera awo ne batu wete kona ne tuva kurugundo batu limba nje no panya yentufu ne batu beka ne tuva kurugundo fara konsensu lize kumanda omufirika singa ya ina cannabinoid zinga kwe ya zifuna chovola wa mtu abamu gezinga ya kazari wa wagenda anga akula ni wewe unye unyo miyalikara abazate ne batu guamu na amani ete mungu amu mani abana mwino bawa CBD katifetu ina CBD okuva mchimoli chino cha tonja tula chivaika electric daisy yes sir tuina ne koko tuamu ibaigirizo kora mchokuletu mwenta aga CBD kubayi wabane CBD mbula mubo cannabinoid kufuna inflammation katibino vya fly arthritis inflammation alusa inflammation okufuna ebizimba mubongo inflammation asthma inflammation ebizimba inflammation cancer inflammation and what does it to sumbu amcha sachina 90% is their inflammatory diseases of tofari buzimba nebukola amawa nebutabuka nebuwa nebufuka chewagula ekati bobane cannabinoids ziwaga immune system oyo musiro ya tandise kole fujjo mukole ko gaba mulumba tono lecho ngo mwaka gugwa ka nyagade abatuliriza bakimanye anti CBD bamwetaga era ayamba nnyo nensoga soga nensoga soga nenge nsoga soga enu nsikeko mwanchi nsikeko anti kate nsoga soga kakuta kari mwe chirungo bachita rice nye rice nye kabutuwa nyako kabutuwa nyo chivona mancheta gano jigula kubakugu ya bachimani katika wala koko yes sir koko no natukola chocolate na baigiriza wa ntutu wa ino musi kako koko wa bini zezo kujia mwe chikawa kakuta kaina bitter compound yes sir katubo neso yora wa musi kako ukujia mche baigiriza tuwa ipsini hini bitter chiru ungeche chidi chiremesa enzymizo kola naona wa vijanjara tubi nyika okujjamu fitic acid bireme kuzimbya ki lubuto kati abamu ne batekamu ne kukisula ekisula kiri alkali kiri reacting ne fitic acid fitic acid ya karubye ebijanjaalo ooooh paka lero abantu bade kibamanyi lwaki ekisula bakiteeka mu bijanjaalo
kukonza vijanja kukonza nenga scientifically ekisuga kiri alkaline ate eri acid eri mu vijanja alo bajita phytic acid yes, kati alkaline tene acid te ofuna nyuto tufuna vera ekisuga tuchikoze sana okusikamu obutwa obwebi ne nyanya mnyanya zivafu yide dagala aha vendi ilwa kubanga edagala yonye bafuire ebimera ebisinga lili asidiki kati ate kisula kiri alu kalai kati n'ofuna nyuto bwoli akitinga asidi ne alu kalai ofuna nyuto nyuto kati n'olwekyo yega makulu naye nga fibroids nazo ensoga soga ezikolako bulungi ng'ogigase ne CBD nyiga bizi nyiga bijo era ku prof by research abantu bawa amagezi kubanga bikomawo baba longo sana likona chi nebe babi longo sera bikoma o aki tiedi ya okozi ooooh chiringa studio ya onge tonya nga kusimula buchi simula busimuzi mazizi oja simula paka lorifa neye oliwa afuno ba bonde kisi na agena na azibi kilo ba nateka web batichi epia awa wajia kusolovinga chi problem so wechito wechiri era mami tisenye yesebo tuwayo gira kumajegiri umuaka guno tuwayo gira kumajegiri ubuji wama jegiri ubu yitiri ya obuva mkinoa kwa mtiandi badeno ubuji buno kumanga bubu umano mwade CBD ata kechigana radara katinga wa babachala katula wa zungu ulanga wali mbuto magula nyo CBD CBD anandana fuwafa vamo kamulika electric days akole daba mfebi ya magero umwana vamo zara mgezi mzivu ate ii echitegeza wano mchala wagendo kunye ere dagalao echimu kwebe vivandi vade vamo tera mwede mugundi eyo nga mamo mzito yandi vada akolachi anyuayo ako vamo wayo ako ika CBD kuhanga abala wazungu teba wandula angabano teba funa morning sickness mkuhulida teba chawa umayo mchala wafuno rubuto omo nizicha ankalana na haku chawa na haku goba saku wadala kula wako naenga kwechiva checho katiba nasa umanyi walua wana wazungu waine grupi ya experts in Uganda babela no waseru Uganda yes gabana yako vintuo Uganda yetia hoteli nundi yetia na imbo wabafu na imbuto wajia wange wawagala sibi joku wa mchimoli chere ipikideize oba gondi tonja tula so nafe wano tuwele na ye kato mchala wabanyo wa sibi dine majegere no mwana tasobola kuba underway mkuhulida asumuru kukabuchi abulungi nyo umana ato umana waba underweight waba nevi wadde zino kusigira ato mchima ate guli mwevi tuli ate omongo ate tebu kwa ata ate yale merero kutula kati omanyi wabona zimbe chintu otandikira kumusingi dara msingi wakuba umukumu nga achari mulubuto mkutege uho msingi mugumu chitegeza nechotege wagosote kayo kalina kubango msingi gwa zimba kwa achi wa kalina neto sowora gama nti kati mfunye chinege nyege ndage mwomkengu fazinje kalina nage kazimbe kalina ngomusinji go wateka yo nga wakasisira wakasisira ogeda kuta abantu noro cho katabaza daba singa umwena watani kusoma atende baruano kumuzi mbobo ongo kati ndagala brain booster umwena wange kakwata wana tandi kile ilinga alimurubuto kubango umuongo kusoka no kutondibwa omuchara wafuno urubuto chintu chonga ngeba soko kola vongo so nolecho majegere wa ayambira majegere avamu chi majegere avamu mchero umumiufu gubaita kinuwa ilatu wakusoma ko mwaka gono kinuwa ya red rice abasajia abazungu baga amanti ana dala wa amerika tutuja wangara na red indian ekisoka wali bugezi muina technology bukola emitego nebadigwamu nebafa buko robu sare buliko baba sumbwa nyo baba matawana nyo baba aspects wa red indian kubata kuba malao kubanga naba ine mmele teba sobra kubira nanja ila nevi ntungi nongabu olaba kinu woyo beba mchereka na asasani rensi kinu wa ogo mchero mnyufu ama nasi ya veyo beba mchereka yari mmele yawe chia
chia, chigoza chia, ne stevia na yeba amu tirika. Bitu hindi nyo, yeba telese ne mu teknoloji. Kati, emele no jeba wanga abagezi babwe. Baba wanga guno mchere kwa kinwa. Wakona anga mission, obano obadje yato, obano wese nyumba, obano obadje chintu. Nga, omanye mwede nyumba za wazi kula anga miti. Nga tilaba cheba kuwa, mchere gunu. Kwa kinwa. Wanga, oba wakola anga military strategy ni ba wangula, umulabe. Wakoma anga wonga baku kumbira yo mchere kwa kinwa. Oba ready rice. Kati omchere ogo, nga oba na Uganda bagwe changa. Kukuba kwa lila muo buji. Uji wa majegere. Ba mani, mwongo ni mwili. Kwa gina no sango mtu wonga abuina nenga munafu munafu muzivu ngatali nanchi asobora kurowoza chisinga ko kubyalaba ano kubyalaba tali active abane plani nsobora kukola chino ne chino na inga tasobora kuchiteka na mungkola yetia kati abantu beba chubeta aganyo obujivuno ata chisinga kube chikuru mwami chisinyi buine chirungo cha skwari ni ne beta ini chitase chivumba wakati mchase chine chivumba chiruwa denyo chivumba chizimba cirrhosis viruses zichirumba simanye hepatitis B alfabeti yo negenda yekara kasi za mchivumba nyukuta za alfabeti zo na tuja kufurira yone hepatitis Z na inga beta ini ezanya nyo kuchivumba protein yeyo itasa nye chivumba kwa chivumba kasa chituwala mtuye ayengelela jodis aguamu amani azimbe vigere azimba amaso obulamu wate bukolaji weya gala ne metabolism yefu manye chivumba china functions nga bitano awatali chivumba obulamu tebuba okubanga kiyamba nyo mkufurumi obutwa no kubugu nyo musaye bugumu omusayi gulijja mu kibumba kikola ebintu bingi nnyo kati obuji buno bwamajigi ne buwanga bukulu eri abalwadde n'abatali basi n'abasikosero proteins zekirina buyambayambako bambi okubeera n'oku comfortable life omanyi proteins zezikola omuntu zezikola obutofaali zezikola enzymes omuntu ayimiriddewo ku proteins inekali proteins wobo ina deficiency gofuna genetic problem genetics inga bula basiko sero autoimmune genetics katia obujibu no bukuru nyo iliaba ruwade na haba talibati ruwade habana haba to haba kula wanga temuli starch temuli gluten temuli chemicals hizo na ntua solubu kwa zisa obujibu wama jegire gono ilasebo obujobu uwebuli kuprof bio research mchawe no mzito wabugata ne CBD aja kuwa ata season seno tuja funa kumutindo kwa habana ndaba liwe vee goma ntono nzemu umanyaba yudaya vee panka agena na chikugamba nti nzendimu yudaya baina mikwano jange wano tuwe la kula hundi kebo na kugamba mweju katemuli mkuwakanya katemuli awobo sirika busiri sikubanga wobo gamba atemu nange na mudamuchi omaiba asamisa maina suja mwobo gira manya ne agena mbanga mwina be mwobo gira kwa wabu kurisachi ku science innovation ne mumutwala ne mumutwala ogiranga gamba my friend amweju amweju nga kula ganti ye beba gezi benseno ye guante donde mkulida ayo waga wake mtu tisa chinubade to chimanyi na inga tse friendly toko na inga nafetu waga tu kera tu bagambe ama Ugandan na wamanya na ulide chigambo Ugandan ni na emu yes kamo na gamba banono tebazanya siba kusaga na inga chitna tufula wana Uganda wa tamweyo ye vikorwa tukuchoge la bogezi na ye vikorwa mchichichi tukoze chukufula Uganda niti tukoze chino nechino norecho tunozuku kanga tuzimba generation mpe ya abana abali intellectual sound gaba mama bali nakazwa delaba nakazwa daba tuuliriza ndagala wano bakubewo nyo banonya CBD bajeba sine CBD nobujibu ati okay. Wama jegire baja tuzalira abana abana chuse siyafi nafe tu vogere nchi ama Uganda nivyo naba Amerika bafukamire
Abayudaya bafukamire ngo abanayuganda tebazanya bafuli intellectually strong era sebo omwaka gunonga gugwako gobanga byetwica mu mwaka guno bintu bingi byetusomye nondoba mu buki orondomye mu burundobi bintu sola bimalayo naye tuzogama twayogera ne ku mucungwa omucungwa gwa professor ogwo nago twagusomesa ne waliwo n'omucungwa ogwa bulijjo orange orange netujjamu ne oiro wagwo orange oiro mulungi nnyo muyitirivu buli muntu yaninywedde ku naddala abatalina appetite guleta appetite gukakanya gudetoxifyinga tuyina n'abantu nga bwatuyana abantu tebaagala kwoza ngoye ze ekisuu ekisuu kivaamu kadde ke kandiddewo nsigaza eddakiika emu yesebo mu mbeera eyo abantu omucungwa bagwekwate oiro nakugamba gupreservinga n'ennyama n'okugigonza n'etayonooneka tunyezaamu amatondo 10 mu kiro naddala abafumba abalina zi woteri guleta n'appetite n'ofuna bakasitoma abapya tujja kwongerako wiiki ewe ejja gy'okuba programu yaffe esemba omwaka guno ninga twebaza abatugoberedde ebintu bino byonna bingi tulina products zisoba mu 12 nga te zonna tubijja mu bintu ebya wano ate nga tetukoma bukomi kuba nazo tuyigiriza n'abalala okubikola tusobole okutambulira wamu ekyuma kiwagala ki kyuma tuli ku 0702 yesebo 06 emu 06 otyo 52 kandi demo eri 0702 yesebo 06 emu 06 52 nendala eri 0779 51 yesebo 96 52 oba ujja wali ku Prof by research kikotoyo nogamba bintu kiri neetaaga mumfunire ebintu 10 ebino okuwangala nabyo ekyo kyo ate ekyo nja kukikola nga nfukamidde kubanga ekyo kyensinga okutegeera butereevu bungamba ebintu 10 ebyabaana nange n'omukyala ne mukadde wange ebigisobola otubeezaawo ebyo byo nja bikulondera mu 12 obeere nabyo n'olwekyo wetuli nnyo bayitewo era wenva wano wendi wengenda kinyemu ebannayuganda webale nnyo mwami Kisenyi kale sebo nkwagaliza Christmas ennungi nange bwentyo sebo n'abatuwuliriza bonna era bonna bonna tubaagalize Christmas naye batwaleko omukyalo projekiti projekiti kikulu nnyo tuleme kubyogera nga boogezi bateke mu nkola akuuma takuumira mpeera sebo amina sebo kale sebo kale mukenkufu Julius Nyanzi bwetutyo emboozi bwetugifundikidde hey, tugamba tutya mitwojo amawulire wetudda wennyini nnyini tovaawo tukyali naawe nnyo Funa JBM kunusulu kwembi tano okumale sawa bili mwenya JBM buli lunaku okumale naku msambu kusiri nji kenda oba JBM buli lunaku okumale naku amakumi asatu kusiri nji mitwale esatu oyungete vyo mabie mpulizi ganya osigalengo somera ku internet weyunge butere buku Zoom Microsoft Teams Google Meet nemi timba gara JBM jigiriza ejiro onde tuwa nyiga star emumu samu sano hash okugula bando yo eyo kusomera waka ama teka nobu kwa kulito. Biko Airtel, the smartphone network.